olunaku lw'eggulo bannamateeka nga bayita mu kibiina kyabwe ekibagatta ki Uganda Law Society balangiridde okuteeka wansi ebikola nga bawakanya kye bayise okutyoboola eddembe ly'obuntu kyokka ng'ekitongole kiramuzi kitunula. Bano bategeezezza ng'okwekalakaasa kuno bwe kugenda okuba okw'emirembe awatali kutataaganya muntu yenna. Era olwaleero kye tukoze tulagidde bannamateeka bonna ng'egye balina okwekalakaasaamu naki kye tugenda okukola. Era okutandika n'essaawa eno tubasabye bonna baggalewo ofiisi zaabwe. Kati olwaleero tusobodde okutalaga kkooti eziwerako okulaba oba bannamateeka bano kye baayogeddeko bakituukirizza. Tusookedde ku kkooti enkulu wano mu Kampala ekiwayi ekiwozesa bakalintalo abalyako ekkono ensonga z'amaka wabula kituweddeko okusanga abantu abazze okuwuliriza emisango gyabwe nga batudde butuuzi awatali abakolako. John Bosco Kateregga y'omu ku abo abatataganyiziddwa olw'akeediimo kano olwa ssente zaataddemu okutuuka mu kifo kino kyokka n'atakolwako. Olunaku lwa leero terutiisizza bulungi nnyo kubanga twazze okuwulira emisango gyaffe gikwatagana ku nsonga z'amataka naye balooyo olw'okuba nti tebaliiwo musango gwaffe bagwongezaayo. Tweyongeddeyo ku Trade Tower wabula wano tulengeddeyo mukuumi yekka ate nga naye ali ku ssimu ye. Eno enkuubo ezimanyiddwa okujjulamu abantu zisangiddwa nkalukusa n'obutebe abantu ababa bazze okukola ku nsonga zaabwe kwe batuula. Waliwo abamu ku bantu be tulengeddeko ababadde bazze okuleeta ensonga zaabwe nga baddayo gye baavudde. Oluvudde wano tugenze butereevu ku Buganda Road nga neno tusanze abantu ababadde baleese emisango gyabwe batudde awatali abakolako. Woofiisi z'abalamuzi ezisinga zibadde enzigale nga n'ebisenge kkooti mwe zituula nabyo bikalu. Maureen Niyogusaba aviiridde mu disitulikiti y'Ekisolo mu maziga amangi atubuulidde nti abadde azze kweyimirira mwami we gwe baasiba oluvannyuma lw'okumuvunaana ogw'okubba essimu. Batugenze ku poliisi ku CPS batulaze tebalina kye basobola otuyamba okuggyako nga bamaze kulaba fayiro naye tuli mu bulumi bungi gavumenti etuyambe abantu baffe bali mwenda tubonaabona. Abadde alina essuubi ly'okuyimbula omwami we leero ekitasobose. Banaye Muzeeyi Museveni ofeeyo ku nsonga ez'abantu abasibirwa bwereere tebalina musango. Ne ku kitebe ekikulu eky'essiga eddamuzi awatuula kkooti ensukkulumu ejulirwamu enkulu tutuuseewo nga nawo wakalu wajjo. Tuli ku byaffe tetusobodde genda ku mirimu bakamu baffe ku Uganda Law Society batutegeeze tuteeke wansi ebyokulwanyisa. Tusaba gavumenti yaffe erekeraawo okutulugunya abantu, erekeraawo okutulugunya bannamateeka nga bakola emirimu gyabwe. Yasini Ssentumbu owa Uganda Law Society yeebazizza bannamateeka abajjumbidde omulamwa gw'akeediimo kano. Twongera bwebaza balooya okujjumbira omulanga gw'ekibiina kyaffe, okujjumbira omulanga gwa bannayuganda, okujjumbira omulanga gwa buli atakkaanya na kutulugunyizibwa kw'abantu okugenda mu maaso. Ssentumbu agamba bagenda kugenda mu maaso n'akeediimo kaabwe okutuusa nga bafunye eky'okuzzaako ekirala. Kale n'olwekyo ekinaava mu kwediima kwa leero kye kigenda otubuulira kye tuzzaako. Tetuyinza kuggyayo byakulwanyisa byonna mu kaseera kamu mu kifo kimu. We tuviiridde ku kkooti zino ng'abantu bakyatudde beewuunaganya kye bagenda okuzzaako. Asfa Nanvuma, Agafeeyo ku Spark TV.